Yes, tukwaniriza ku mkutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amannya n'eddoboozi Bampita Ntambi Chimso Rich Boy Maxudi Jr. Obaddewo kimanyi nti Katonda akubye Museveni emigo ebiri oluvannyuma okuba nti yakafiirwa Genowe mu magye amanyikiddwa nga Agasiri y'eggwanga na bwekityo tubadde tukyali awo Geno Kayori Kaguta Museveni wa retired general Yoweri Kaguta Museveni mkwano gwe mfanfe ngate president wa Burundi amanyikiddwa nga General Nkurunziza nawe kityo naye asisa omukono olunaku lwa leero omukulu ono General Nkurunziza abadde nnyo kyali wa president Yoweri Kaguta Museveni atenga yabadde president wa Burundi ekimuse si kirala wabula tebayita hatata omukulu ono abadde nga omutima gwe tegussa Burundi oluvannyuma kuba nti abadde ne musumbu ng'omuntu sono lwekyo omutima gwe gwafunamu problem banono bantu babiri abafudde ku lunaku olwaleero ate nga tujjukire olunaku lwaleero ebadde Heroes Day so President Museveni afiiriddwa Geno Nkurunziza kugata ne Geno Kasirye Yeggwanga Geno Kasirye Yeggwanga y'omu ku basajja emekete abazze nga balwana entalo ez'enjawulo sono lwekyo Geno ono wakuba nti ajjukirwa mu byafaayo ate nga Geno Nkurunziza y'omu ku basajja ab'ettabu abazze nga mikwano ja President Yoweri Kaguta Museveni abasajja bano bonna babadde ba mukwano kumala ebbanga naye ng'ate ekikolo okuba nti bonna bagendedde ku lunaku lwe lumu bwetunuulira Kasirye Yeggwanga retired Kasirye Yeggwanga aze akola emirimu egy'enjawulo emirimu gy'abazze ng'akola mu magye like aze akola emirimu egy'enjawulo era wakujjukirwako mu bintu bingi Kasirye Yeggwanga y'omu ku bantu abakwata emmundu ne bagenda mu nsiko naye baba nti bajjako gavumenti eyaliko ebiseera ebyo emanyikiddwa nga gavumenti ya Dr. Apollo Milton Obote ng'eno yali afuga Uganda nga ayita mu kibiina ekya Uganda People's Congress oba UPC na bwe kityo mu 1986 baali nti bagimaamula omukono mu kibi era nga Dr. Apollo Milton Obote yadduka misinde paka Bungereza Museveni n'aba nti ayingira mu ntebe so okuva ku olwo Geno Kasirye Yeggwanga ze akola emirimu egy'enjawulo kugata n'okuba nti adifendinga eggwanga ajja kufa ajja kusigala nga muzira mu history ye Uganda kugata ne Geno omulala afudde Geno Nkurunziza wafiiridde wabaddewo okuteesaganya nga East Africa yagala kukola community that is Uganda Rwanda Burundi Tanzania kugata ne Kenya wabula wabaddewo obstacles ez'enjawulo omusajja ono ze afuna okulumibwa amawanga gamwetolodde kugata n'abayekera abazze batigomya ensi ye abayekera abazze batigomya ensi ye kwe kuli abasajja abava e Kinshasa baali batawanya omukulu amanyikiddwa nga Kabila na bwe kityo baavaayo ne balumbako ne Burundi eyo mpolampola nga bagenda ne balumba ne bakomawo ne baatakinga ne Burundi then babaddewo n'olutalo olulala nga luno si lulala wabula ye naiba abali okumpi awo ng'ate almost boogera lulimi lwe lumu Rwanda that is Rwanda like anti Burundi Geno Nkurunziza wafiiridde nga balina olutalo ne mukulu amanyikiddwa nga Paul Kagame era nga kata zaabika emipiira so n'olwekyo kira abantu abatereeza mu byobufuzi bagambye okuba nti omusajja ono yadde abadde ng'akuliddemu mu myaka naye ate abadde ne stress nyingi ensi okumutawanya kugata n'abayekera okulumba ensi ye kugata n'okuba nti balina obutakanya ne Rwanda of course Paul Kagame yali amugirako nyaka nyeba so nabwe kiro lunaku lwaleero bugenze okuwera ssaawa emu eyakawungeezi nga President Museveni afiiriddwa bakyali be babiri ate nga bamugaso nnyo eri ye omulala bagenda naye mu nsiko omulala bonna babadde bwe babadde baddukanya amawanga ga East Africa tujja kusigala nga tunyolwa Geno Kasirye Yeggwanga ebirungi byokoledde Uganda bingi nnyo okudefending eggwanga n'okuba nti gwe omusajja emeketa abadde readinga minds za abadde readinga your mind nga tofaayo obati Geno Kasirye Yeggwanga
big up on yourself kama kuumuze mirembe kogata ne jeno mulala amanyikidwa nga jeno nkurunziza bino nebirala byoboli na episode za fesida konsigade ntami chimso wewale kwe kumira Uganda mukamori oluwade mukwanti subscribing and tuwa ntambla fena fena mpola mpola bye bye.